Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nga bulijjo mbaniriza nnyo ku channel yaffe Nganzi Muslim Channel Islam Online. Tusanyuse nnyo okubeera nti musobodde okutweyungako okusinziira yonna gye muvudde okutweyungako. Nze Rahma Latifa Birungi nga ndi wano mu programu yaffe ebeerawo eya bulijjo eya Hajat Lutalo Kisitu Rahma. Nyongera okubajjukiza okusharinga, okulikinga n'okusubscribinga. Mugende maaso n'otugoberera. Muslim Channel tubatuusaako programu za Wakiso family zonna era nga twongera obbakubiriza nga twongera obbayita mutwegatteko mutweyungeko tukulaakulanire wamu. Tuli wamu ne bannaffe nate era basponsors baffe betwebaze nnyo aba .net Hub abakugu mu technology, engineering and architecture. Bakyalireko ku Salama Munyonyo Road oba bakyalireko ku www.netug.com. Bannaffe abafunye ebirungi mu week tusanyukira wamu nammwe ate era nammwe Allah be yaggyeko abaagalwa bammwe ng'omwo mwe muli family ya Hajj Nasantege Sebaggala tubasaasidde nnyo. Munnaffe mukwano gwaffe Mukyala Hatima Nalugwa Sekaya wamu ne Mwami Sekaya namwe tubasaasidde nnyo olw'okuviibwako omwana waffe omwana wammwe. Nsaba Allah abagumye era nsaba Allah abasasulemu obulungi bwe mutayinza kulaba kati naye nga ye omutonzi nannyini byonna amanyi lwaki ensonga lwaki yakikoze. Leero mu studio siri nzekka ndimu n'abakyala ab'obuvunaanyizibwa bensanyuse nnyo by the way ndi very humbled and honored okubeera nti ntudde mu masekkati gaabwe nti era bagenda kwogerako gye tuli naye nga sinaba kubabanjulira kubabuuzaako katusooke tugendeko mu kuwumula katono tukomewo balyoke bababuuzeeko. Temuvaawo genda maaso ng'osharinga ng'olikinga ate era oyite ne munno. Program ya leero topic ya leero by the way eyokya nnyo etukwatako sharinga ojja kuganyula. Mbaniriza nateera nyongera obbakubiriza n'obbajjukiza okuyita bannammwe okuyita munno okuyita maama muganda wo abantu bonna bayite sharinga nabo bajje batwegatteko bajja kuganyulwa nnyo. Nateera tukyagenda mu maaso ne program yaffe eya welfare mu Wakiso family. Njagala okubanjulira abagenyi baffe abaleero abatweyonzeeko. Ku ludda lwange olwaddyo ninako Hajat Rahma Kisitu Lutalo. Lamusaako okubatumuliriza. Abatulaba mwenna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tusanyusa nnyo okulaba Hajat. Kale nkwana. Nange nsanyusa kusanga Rahma. Eyakono ninako omukyala Fatuma Wamala. Era ng'ono ye Executive Director Girls Education Movement Uganda. Tukusanyukidde nnyo mu studio zaffe. Nsanze okusanyuka nate lamusaako okubayongako olwaleero abatuwuliriza mwenna abatulaba abalamuse n'ekiramuso ekisinga mu byonna nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Tubasanyukidde nnyo tubaniriza nnyo tukwaniriza nnyo nnyabo. Omulamwa gwaffe ogwaleero gugamba ensuring education continuity for teenage mothers after the COVID pandemic. Nja kusaba Hajat Lutalo otusiigire ekifaananyi
kiki ddala ekiri ku ground bwe tugamba nti no continuing ensuring education continuity for teenage mothers tusiigire ku kifaananyi awo webali Rahma ensonga eyo nkulu nnyo era ababadde bafollowinga show yaffe eya last week mujjukira nti mu byonna bye twayogerako twajjayo nnyo ensonga yes tugenda kuggulawo nga 15 inshallah nga government bwe yatuwadde directive naye abaana bano abangi ennyo abafunye embuto tuba planningidde ki nga tetunaba kulabayo guidelines zetulina kukosanga abakulu b'amasomero naye nga sinaba kukikingiramu munda njagala abatulaba ntwale omukisa guno obalaga lwaki kyo leero tugireseko mukyala Fatuma Wamala Mukose. Ekintu kino kinene okusinga ffe ng'abantu individual nga nze headmistress oba omuzadde ali eyo naye mulimu abantu abagoberedde omwana omuwala almost myaka nga 2 plus emabega ye Fatuma Wamala oyo gwemulabaawo so okubeera ku show eno ya leero is not by mistake kyabadde kigendererwa kubanga waliwo wootuuka n'okkiriza nti katulina okuleeta ate omumanyi atusingako. Fatuma, I'm lucky to be stayed with her. Yali student wange nabisunsa. So ndowooza olaba nti abazanyisa omwana omuwala muzannya nansi yonna. Gwe twogerako kati executive director yali student wange. Kati mulese mu capacity nti kyagenda okwogerako ye kiflowinga naye. Je mu Uganda eyo gye muwulira yatandika right in high school. Nga yaliwo biseera ebyo kuyamba abaana batalina busobozi. Mulimanyi Nabisunsa is a first world school, mulowooza buli mwana ali asobola. Naye babeerangayo nga tebe bageze nnyo nga tebena busobozi. That's how GM Uganda comes up. Fatuma right from high school, ayingira mu UNICEF, ayingira mu FAWE kunoonya buyambi. Kati gye tuli ku girl child, tuvudde ku level y'okuyomba okunoonya obuyambi. Kubanga government to some level etaddewo okusoma ku Twitter okwabona basome. Kati tugenze mu problem kati ate ya mbuto. Kati nabaddeyo nga ndowooza ne ngamba no, I think abantu bawulireko ku ddoboozi eddala ng'ojjeko eryange nga head teacher bawulire ku muntu afollowinze omwana omuwala paka essaayimu eno gye tukola ki gye tuliko ffenna tutambulize wamu okumala obbawa preamble ya Fatuma lwaki ali ku mukutu guno era nsaba mwenna mumuwa obudde tutambulire wamu tuyambe omwana oyo ali eyo afuuse obuzibu gyali ye yennyini n'abantu abamwetoolodde ddala bazadde be. Nze ng'omukulu w'essomero njagala nsooke mbaweeko reality. Kituufu mu masomero tubaali tufuna abaana ab'embuto. Mujja kwebuuza abamu nga tetubawulira. Ebiseera ebisinga temubawulira kuba temufaayo. Abantu abasinga obuzibu bubeera nga buli ku neighborhood alowooza si kyange ky'oli. Kibawala. But wotakiyambako, you can't know what will happen. It can reverse. So singa oba oyambyeko no sensitizing nga kitukola kati n'onnyonnyola abantu ki ekyokukola tusobola okutaasa abaana b'eggwanga okutwalize wamu nga totunuulidde wonga omuntu. Kati reality eri mu masomero embuto zibadde zibeeramu era nga last year yange we yaliwo era nga wari yange gye nayina era gye nkomyawo nga issues tuzimanaginganga ffe nga head teacher ne values essomero ne bafounders b'essomero. Yes, waliwo government policy etugamba nti abaana abo bakomewo bakole ebigezo but esigala bwekyo teri fully endorsed tiwotakikola nga head teacher kino kikutuukako. The fact that teri fully endorsed twesanga nga ffe abali ku ground tukola kusinziira ku kwagalako. If you are the type nga Lutala agamba nti omwana waasobya a deserving another chance omwana oyo omusupportinga n'addamu n'asoma n'amala n'okumala ng'otegese banne abamwetoolodde ne family kuba ebizibu bitera kuva mu family because omwana we bamutunuulira nga tabu nga ekisiraani abamu bagoba n'ewaka naye bafuna omukisa n'obatuuza ate n'obalaga nti naawe oli ready okusupportinga ng'omukulu w'essomero abaana abo bazzeemu ne basoma era ne batuuka paka ku level ya senior 6. Kati ako njagala tukanooting naye njagala tuhandolinga ensonga eno nga tulaba ki ekiriwo leero mbagambye embuto tubaali tuzifuna but with the COVID period statistics eri very abnormal. It is scary. Tisinga tugikwata bulungi tugenda kufiirwa emirembe generation nga 3. Waddayo no referring up report eyakolebwa UBOS ne UKAID
mwesanga nga balaga nti population level ya Uganda 70% beba managers okutuukako mu P7. That was before COVID. Kati COVID dayo tunulire ku kyalo kyo ngenda kusooka mbawe sample ewange kisaana nagamba nkolera ku phone call okuwuliza abazadde abamu abakwina mu trust hajati omwana yankoze ekigambo netaga obuyambi nkoze ntya ne baana bannaabwe already namu abaana cases nga 12 nwansikula abali embuto ekiseera kino after COVID during COVID and nakati wano butuyimiridde but jjukira awe batini abavuddeyo n'alaga nti yeetaaga obuyambi omuzadde w'omwana yennyini oba abaana bannene bakugamba nga mukulu w'essomero kubanga nze mbalaga nti we can help them era bakirabyeko nga tubayambye ne tuteeka obwongo waabwe n'abazadde ne bamala ne basoma kati nga omulaba omuntu oyo omulekera otya ensi refer to that young girl ali mu uniform aleka era agenda kukola yunebwe nga akomyewo okukola bigezo naye oba tumutegese najjamu eyo embeera nga tutegese bwongo bwe o expectingayo ekyamaanyi muddeyo kati nze bawaddeko sampo ya kisaana ate nayo nga esobola okuba esinga nawe kuba kati ebyo byebitini byetukola ki naye mujjukire waliyo n'amasomero nga talinnyangako tamanyi nayo kifa ku ssomero tamanyi na kifa ku baana meaning abo nabo gye bali naye katuddeyo mubiri physical eyiganga as for Apple bo baalaze ng'abaana be balina abali embuto batuuse mu nnamba y'abaana 1,226 as for Apple statistics oyo kati wa Apple katuli mu mwezi ki waba mu Apple nga bali mu 100+. What is happening now? Genda kebujiri naye olabe ennamba yaabwe overwhelming numbers. So lwaki tuli wano nze under GM Uganda twali tufunyeko omukisa okuhandulinga abaana ba UNICEF betwajja all over Uganda era abaagala data okumanya nti bano abaana basobola okuyambibwa go back to UNICEF mu visiting their collaboration with GM Uganda balabirira abaana 1,200+. Naye nga babatulekera mu masomero nga bamu n'amabeere gakyayika nga tubawa pills like to suppressing obulumi bw'amabeere ag'ababebi be twalise waka ne bamama baabwe abamu physically nga we put them off in centers nemusooka ne mumuweeyo care naye asigale ng'akoma era bwetwogera kati tuli happy tulina abasawo tulina abasomesa tulina ba engineers tulina ba plumbers because UNICEF yali bakomya ku senior 4 ne beempoweringa. So kye tuzze wano okwogerako tukimanyi twali tukikozeeko we just need your support as the community. Nze ng'essomero mbagambye kibaddewo naye kati kyeyongedde nnyo and ku level kwe kitambulira we tuignoringa bano abaana tetugenda kufunamu eyo preamble yange webale Rahma. Tweyanziza nnyo Hajati waba ayogera ku nsonga z'okusoma ku nsonga za girl child abeera as passionate as you have seen and heard her which is a good thing. I truly appreciate that. Kakati mukyala Fatuma ebikukwatako tubiwulidde mashallah naye njagala otubuulire what is at stake kiki kyetwolekedde mu mbeera eno ey'okuba nti abaana babadde tebasoma abaana ba candidates baddayo ku ssomero naye ate bali mbuto. What is at stake? What is at stake? Atandikire Hajati waakomye nti tunuulira omwana ono afunye olubuto essaawa zino statistics zaffe ziraga nti ebitundu 26 ku buli 100 ba teenagers mu Uganda population ya Uganda yonna olumbe twogera percentages kiyinza obuta making a sense naye wekwata abantu 10 baliningise up badde mulaba balininga up nga balonda baliningise up abantu 10 jeka abaana abantu 26 bale nti abo ba teenagers abali mu myaka 10 ku 19 kakati olwaleero bubeera mu position nti abaana ebitundu 25 ku 3 bafunye embuto mu kiseera kino mu myezi gino okuva ku April paka olwaleero ate nga abaana bano babadde mu ssomero nga basoma. Abaana bano be bamu ku abo betusuubira okutuula ebigezo mu April omwaka ogujja ku lusoma luno olugenda okutandika nga 15 omwezi ogw'Oktoba tuli fena kakati tunuulira embeera eyo. Uganda statistics zitulaga nti kyetuyita okuba nti olwaleero tulina improved literacy numeracy levels mu Uganda abantu abasomyeko nti twambuseeko waggulu ebitundu kumpi tugenda kuyingira mu 7
ku buli 100 babeera bayiseko at least mu primary school bamaze okusoma ne batuulako ku bibuuzo byaki bya P7 tukunukiriza bitundu meka 7 ku buli 100 kakati kitegeeza ki okuluzinga omwana omuwala ono abadde atuuse mu P7 mu mbeera eno nga yafunye olubuto n'ataddayo kusoma tuli fena kutuula kibuuzo kye kya P7 eyo 65% plus oza tunaba tukyagikunukiriza tugenda kudda mabega olutalo munzikiriza nkozesa ekigambo kino olutalo because life is a battle generally naye battle eno olutalo olw'okubeera nti tulwanirira okulaba nti abaana abawala basoma haja kyakyogeddeko myaka 2 plus nze ku myaka gyange obanga ndubaddemu close to 20 years kati abaalunsookamu tolabanga kya bulumi obugenda ewala okulaba nti tugenda kuluzinga ekiwayi ekinene bwe kityo ku ssaawa zino mu myezi gino emeka 6 mu myezi mukaaga 6 months tugenda kukola loosi ennene bwetyo kitegeeza tugenda kudda emabega mu byobulamu mu byenfuna then mu bulamu bw'abaana economic development ogenda kudda emabega generations nga 3 kubanga ono omwana agenda kuzaala omwana n'oyo omwana gwazadde ajja kuzaala omwana naye babazaala bafaanana batya balowooza batya bapulaninga batya efuna basic tuli fena so kyekifaananyi kyetwolekedde okutunulako singa tetubaako kyetukola ki kyetukola tuli fena tweyanziza nnyo abagenyi baffe abalungi tweyanza mukyala Fatuma tweyanza Hajjat Lutalo ebintu bino bannange si byangu nga bwe tubirowooza oba nga bwe tubiraba n'olw'ensonga eyo yongera okuyita mukwano gwe yongera okusharinga programu eno tuganyulirwemu wamu ffenna nabwe kityo katugendeko mu kuwummula mu katono nnyo temuvaawo tukomawo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nzera Latifah Mulungi era nga mbaletedde obuwanga okuva mu Wakiso Family. Wakiso Family kye kibiina mwe twegattira okutambuza obusiraamu, okwezzaamu essuubi nga twesabira n'okwekulaakulanya. Tukutegeeza nti buli lunaku ku mikutu gyaffe egy'enjawulo tubeera ne programs ezitambulira mu layini y'emu eya faith, hope and development ng'okola naffe. Basheek ab'enjawulo babeerako ku mikutu gyaffe nga bakujjukiza era nga bakusomesa ebikwatagana ku ddiini. Tubeera n'edduwa mwe twegattira awamu. Olwa lockdown tulina edduwa ya online nga tukozesa Zoom. Bwe munnaffe memba wa Wakiso Family tujja kuba tukutegeeza naawe yandyagadde otwegattako kuba ku nnamba zino oteekeyo okusabako tujja kugattako. Wakiso Family Islam Society tukolera wamu nga twekulaakulanya nga tuyita mu kulonda mu kulima ate nga tukola n'eddaawa mwe tutuukirira abalimu obwetaavu obutali bumu. Tukwaniriza okutwegattako tukulira. Weekomere ku mikutu gyaffe gino otambulire wamu ne Wakiso Family. #Wakiso Family. Tukwaniriza nate mukwano gwaffe omulungi atulaba yonna gy'osinziira otulaba tukwebaza okubeera nti otambulira wamu naffe era tukwebaza okubeera nti olina gw'ogabanyeeko naye programu eno tusaba Allah yaba akusasula. Hajjat Lutalo kulikayo mukuwummula. Nvuddeyo mukwano. Kati njagala kubuuza Hajjat Lutalo otulaze ekifaananyi kino ne mukyala Fatuma n'atubuulira what is at stake. Naye tuyinza kukola tutya gwe nga head teacher tuyinza kukola tutya tukole tutya what can we do and how can we do it, how can we go about this situation? Kibuuzo kirungi era ajja kwogera mba referring ku shows ezibadde zibeerawo emabega. Ensonga eno ekwata ku muntu yenna okuva ku bwongo bwe okuva kubeerawo kwe mu bulamu abantu abamwetoolodde n'abali e Bulaayira very far away from that actual person.
so kijja kwetaagisa nnyo okuwuliziganya. Omwana ono abali eyo abampuliriza essaawa gy'alimu tulina omuwuliriza oba oli munyiivu otya wowulira tusobola kikola ng'omuzadde abaana mubazze ewaffe abali trained tubayambe. Nze newako obujulizi I'm trained as a teacher kuba omulimu gukola ngwagala era nze okulaba omwana yagidde ku 20% nagenda ku 30 kimpe essanyu okunteeka mu profession for another 10 years plus. But in addition mulimu naffe abagenze extra mile abali ba life coaches magambe ama life coach. Life coach basically aliwo kuddamu bibuuzo by'omuntu. Ntandikira okuwuliriza omwana oyo kyekigenda maaso mu bwongo bwe ne muyamba nga nkozesa byennyini byalowooza ne tutuuka ku osobola omuyamba. Ne ngenda ne ku muzadde yennyini n'abantu bonna abali concerned ku pati eyo gye tukola ki gye twogerako. Eyo y'ensonga esokera ddala. Ng'oggyeko nze nga headmistress agenda extra mile. Mujjuke tulinamu abasomesa mweno role. Kino kiza eri government. Nabagamba mulina okutraininga abasomesa babeere ready psychologically. Kuba ffe tubeera ne bana abaana. Omusomesa wanaaba tali ready talina ngeri gy'agenda kuyamba muntu oli nga naye yennyini ebizibu bibutuulidde. That is the perspective of the school. Naye naffe tulaba nga kitusukkulumyeko tulina ate abatusingako. Kye nabagambye tulina bajje mu Uganda, tulina ba other counselors and coaches mu nsi tukola referral ono yesijja kumusobola nga lutalo gendako mu mu Uganda nemba wa address nemba connectinga ne Fatuma oba ne ba counselors abalala oba ne ba mentors. Kati kino ekintu kigenda kuba kyangu kyetaaga extra mile olina okujjayo ag'omu buto era buli muzadde akiri mutalowooza nti kigenda kukwanguyira nno kigenda kwetaagayo psychological preparedness, financial and the rest of it. Kugamba olina okukiggweramu tukiguse and I'm very sure tojja kukiregretting. Kale mukwano. Mashallah Fatima, what can we do? Mwengaba development workers, what can we do? Nange ekigambo bw'okyogedde development workers bwe tuyingirirawo nti waliwo obuzibu mu buzibu mubeeramu opportunities etusobola okukola ki okukozesa okubuvuunuka ate ne tuzimbirako n'abalala mwe banaakola ki mwe baganyulwa olw'ensonga waliwo amateeka gavumenti geeteekawo tugakozese mujje gye tuli twogerezeganye tuwuliziganye ekitegeera tweyambeyambe tukozese amateeka ago okulaba nti tutaasikiriza omwana ono asigale ng'asoma tesaawa ebibuuzo bwetuuka agenda akole ki ebibuuzo abituule bw'oba olubuto abadde tannalugjamu aluzaala ate aluzaalire mu ddwaliro ewali obujjanjabi n'obumanyirivu obutuufu aleme kufuna bizibu ate binamulomesa ate kukomawo mu ssomero oluusi nakubeera nga bimuleetekekako obuvune ku bulamu bwe ye ng'omuntu kubanga health rates eryo ddembe lyabwabange okusoma nalyo ddembe lyaki lyabwabange omuntu ajja nabyo mu nsi tewali abikuwa sikikuwa akitegeera Katonda yatonda omuntu nga ayagala okugenda mu maaso mu butonde bwe mu bumbwa bwe aba anoonya okumanya aba anoonya okweyongera kakati okusoma kye kimu ku ebyo ebiyamba omuntu okuba nga akola ki agenda mu maaso kakati ekyo kimu. Then ekyokubiri tuli ba life coaches tuli ba mentors tuli ba trainers ab'abaana ekitegeera mujje twogerezeganye tuteese tulabe butya bwe tusobola okukwata ki ensonga eno baako gwokubiri omuzungu agamba problem shared is a problem solved. Todda mu kasonda eyo ng'omuzadde abazadde abamu sijja kubanenya kubanga omwana akola ekintu nga gw'omanyi bw'obadde ofiibaana okumutetenkanya okumutuusa gy'olaba nti walina okulaga n'okomayo sisobola kugamba nti tubanenya naye tugamba oluusi obusungu butuyinza akati bw'owulira nga obusungu bukuyinziza kya buntu osobola okugamba munkwatireko wano saawa zino mpulira nga nkoze eki obusungu bunyinzizza oba emotions zinyinzizza siri sure oba kyenamugamba kyekinaaba ekituufu siri sure oba ne byanaŋŋamba nja kubitegeera era mbisiime mbyappreciating okitegeera kati kyetuyita psychosocial support mujje twogerezeganye tukube empenda tuteme empenda butya bwe tukwata embere eno kubanga esoboka nga hajja twayogedde twali tukoze eki tukikozeeko abaana ne baviiramu ddala si lwakuba nti kye bakoze kirungi nnyo era twagala bagende mu maaso nakyo nedda
tukkiriza nti kikyamu era tukivumirira naye ebikireeta birina angles nyingi mwe bikola ki gye biva amatabi mangi sho hajati abadde azikola ano nga mujja mukola ki mwogerezeganya ku nsonga ezo kati olwali embeera weeri tugamba nti kati twagala kugigonjoola kugisolvinga eri solvable esoboka omwana n'agivuunuka okitegeera naawe omuzadde konna koonooteekamu ka extra mile ako ojja ka celebratinga tuli fena ojja ka celebratinga so mujje amateeka tulabe bwe tugakozesa kuba mwegali mujje tubeere nga twogera n'eddoboozi limu kuba nti ate kino ekyaleero si kyekya bulijjo luli abaana ng'obala omu basatu babiri bana naye kati abaana 10 mu disitulikiti emu mu just myezi 6 bwe tutaabeeko kye tukola temulanga tugenda kuba tufiiriddwa amaanyi gonna ge tutaddemu esente ze tutaddemu obudde emyaka giri gyonna gye tuvudde emabega mbadde nyumyamu banaani nga tetunajaana okushonga mugamba twalwana olutalo lwa gender parity just okutuuka ku level nti abaana by population abaana abalenzi n'abawala abali mu ssomero enamba nga olaba zikola ki zituuse ku level nga zenkanankana olutalo twalirwanira emyaka gender parity target yali kuja achievinga by 2015 kati emyaka 5 gyokka nga twakava ku achievinga gender parity kati ate gino emyezi 6 gituze emabega emyaka 15 oba 2 bannaye tugume buli omu waali yatuukiddwako embeera eno omwana guma ate mwetowaze eri muzaddewo mutunoonye ffenna twenoonye tukwasaganyize wamu embeera tusobola ogivaamu tuleme kudda amabega myaka 15-20 kwogerezeganya tuteme empenda kutya bwe tukwata ki embeera eno kisoboka twali tukikozeeko tubalina tusobola obba baleetera sinti lwakuba bali very proud of what they did naye baayigira mu ensobi ne tugiwumbawumba ne tugidaabiza ne tugikwata bulungi ne bavaamu abantu ate olwalira abakutte ku balala so mujje psychosocial support eyo omuzadde ogyetaaga kuba omwana asobola okukomya ewala nze nina mama wange omwana sister agenda n'afuna olubuto n'alukweka n'atamanya n'atuuka okuzaala maama ne bamukubira ssimu nti omwana yazadde maama ya bleeding okumala ebamutwala ku kitanda na bleeding okumala emyezi ng'afuka omwamuzayi shock yamuyitiraku so omwana asobola okukomya ewala omuzadde tokkiriza omwana kutuusa ku eyo level osobola okumwesiga nogaba naye munkwatireko wano kino kyenyinzizza kya buntu okuyinzibwa era kya buntu okuseekinga help era kya bwakatonda okuseekinga help bwobanga owulira kikuyinziza seek help tekikumakinga weaker not at all actually you become what stronger yes tubebaza nnyo bannange abakulu baffe abali wano emotionally moved nkwatiddwako bamikwano program mugisharinge tuganyuremu abaana bano tetubakweka tetubasalako mitwe tetubatwala kubajjamu mbuto naye nga abakugu we boogedde tubasapotinge abantu babano wano abajja otuyamba bajja kuba balekawo addresses maybe and then tusobola batuukirira kubanga bwe kiba tekintuuseeko leero enkya kijja kuntuukako bwe kiba kituuse ku mulala leero enkya kijja kutuuka ku mulala so tuyambagane tukwatire wamu nga tukyagenda mu maaso Hajjat Mulama Hajjat Lutalo namanyira kuyitanye tuganyuramu tunafunamu kisinga olumu kayitamu Hajjat Mulama tunafunamu ki singa abaana bano tubakwata ne tubazaayo ku ssomero after all that disappointment like tunaganyuramu tutya because otugambye okikozeeko ng'olabye nga okuganyuramu kuli waawo tebatwonoonera abaana bano abasigadde mu masomero kwegamba banaakontinuinga bayinza okumalako P7 oba S4 ne bakomaawo ne bafumbirwa tunaafunamu tutya Rahma nsooka okugamba nti don't take offense Hajjat Mulama, Hajjat Nabisunsa, Hajjat Mariamu, Hajjat Kisana. I'm the type when they want to nzigweramu and I'm failed and that name picks. And you take up the name. Na abantu batamanyi manyaga ngulumu bampita kati sana bampita mama Kisana. So na wajja basanga. So it's okay. Don't. Ekyokufunamu njagala tusooke tukirabire ku level esinga okubeera wansi mu family zaffe.
abantu abalina abaana abatuuse mu level ekola wadde baaninga kitini ng'olina abawala n'abalenzi baani abakomawo ewaka okuyambako sure deal mu culture yaffe simanya ba culture oba kiri mu buntu omwana omuwala alina engeri nnyo gy'ayagala okuzza ewaka azimbe wakyuseewo dani omwana omulenzi agenda okufuna madaamu we Rehema birungi atunulire Rehema birungi nga Rehema birungi yamala omuwa permission agulire maama we Gomez. That is where my biggest concern is. Omwana ono muwala impact gyakola ku community, family change first of all nga agenda ku community inzibwe giteeka mu bigambo. When you go to us for professional workers, we are administrators. The level of impact eyabakyala gye tukoze gye tukolera, you cannot compare us with men. And the logic is simple. Mama is a basic mama, buli omu aba amuzaala. So kyayagaliza owuwe kyayagaliza ono. Mama, bamama tebamanyi nnyo kuba bayaaye nnyo ate kusukkuluma. Lwaki? Obuvunaanyizibwa bwe buli ku family abanange balidde balamu basomye. But genda ofune taata. Ddala n'ewaffe nina makaana. Taata oyo atunulidde omulimu gumu. To sustain amakaana. What will the impact be? Nduza mulaba omugaso gw'omwana omuwala. Neno mu kukola gye tuli, attachment to work okuggweramu. Kya butonde nti omukyala akola with all her all okuggyako abatini abatakuzibwa bulungi. So ekintu kyogamba nti omwana omuwala ana impactinga nga aweebwa chance ekyo sina nawe nkyogerako. Just go back mwetunuulira abaana abawala ababeetoolodde nammwe eyo answer mugyeddiramu. Then worry yammwe nti abaana bano basobola okwonoona abaana bannaabwe. That is a myth. A myth etegeeza ki nti mukkiriza ekintu naye nga si kituufu tekiriko facts. Inze okuva nagenda ekisaana. Remember formerly I was working in town-based schools. Town-based schools mulowooza abaana abo tebafuna mbuto. Kanti bagambe mu abazadde abalina abaana mu bifo eby'ekibuga. Bali more exposed. Balina access ku teenage homes zinaggulu zaani. Balina access ku pharmacies genda ogule condom genda ogule pills. Mwe mulowooza mukuuma nnyo. Leeta mumanyi kiri mu nda y'abaana abo. They take pills as young as 14, 15. Very true. So just imagine omwana watukira okufumbirwa at around 23 nga lutawo yafumbirwa after university. Anaaba akyalinamu ejjiwadde n'erimu. So nammwe temwekonsolinga. Just get closer ku baana abo otegeere ono omwana surviving ekya period eno eri dangerous yaba teenage age. Otidde eri ewaffe mu kyalo bali innocent. The innocence yaabwe. Yes, tubuuliriranga amasomero, but the fact that tekiva waka tebalina other avenues kufuna information yeyo ngeno mu bibuga. Besanga nga akantu akatinibwe kati kamujjako. Oli amulima ajja kugulira pads n'amujja mu lubuto. Ogana kwa mwana wo sendeza mmere emitwalo 3 no mu kyalo gye tusasulira emmere, omwana wo n'afuna waboda nga mu 10,000 lunaku. Remember, you reap what you sow. There's every cost has a deed. Kakati banange. Ekyo si kituufu. Abaana b'embuto bazifuna irrespective of okomeza omunene akola ki n'asoma. But what we have to do as teachers, we are supposed to counsel n'okuzza omwana najja akole prepare abantu bonna. Nti wakoma ombanete baleke mutunira with that eye like naye bonna babeere ready omuzza n'omuyamba. I've seen it. Since 2016 imba tuuza batuse ku level ya senior 6 wanjoga yenna abazzukulu nga mukaaga nze gomulaba wano. And people have gone through successfully. So temukitya tukyandolinge bulungi tu empoweringe bano benyini banabe bagenda okukomawo okubeeramu tu empoweringe bazadde be abalina abasawo b'essomero batuyambe okukandolinga babbebi abo singa baze ne baby and the rest of it all. It's all possible. Tukyuse bukyusa bwongo bwaffe. That's what we need. Kale mukwala. Mchana Fatima, mu bumpimpi tuganyulwamu tutya osibule n'abatulaba? Ekisookera ddala olwo omwami omu gye twagenda twali tukimye mukyala kakati bwe twali tunyumamu emboozi enko teginatandika njagala okutuganyulwamu tutya kambawo esitori y'omwami ono omwami mukulu naye yagamba abaami be twali tugenze nabo abasajja bannange bw'obanga Katonda yakuwa omwana omuwala kola kyonna ky'osobola okukola omusomese oyo otudde ku zaabu nyumya sitole ya mwami
buli omu ajjemu ekyokuyiga abatuwuliriza n'abatulaba abaana abawala oba olyawo titititi ogenda okeberayo ka mobile money oba olyawo tititi ogenda okeberayo ka airtime okudde haja tikitayogera tekitegeeza nti bagenda kuleeta nnyumba namba bagizimbe but for some reason tebavaawo they are always there bannyinaffe babrothers baffe mugenda nemutabukako mu family zaffe mwenna mubiraba eyo era ffe abaana abawala batera okuzza zenna omukyala mukwano gwange naye oyinza okulowooza mu family ewaabwe ye mukulu brother we yafaayo brother we biri bitya yafaayo brother wange kakati baatabuseemu mu marriage nekyo nayagala akitereeze alinga ye mukulu ngaate si ye muki si ye mukulu so okugobolola ku mwana omuwala n'ekirala omukyala ye bwazaala natandika family obwongo bwe bwonna buli ebiseera ebisinga abeera ku abaana bange okitegeera abaana bange naye ate omwami muli balungi nnyo tubaagala temuli babi we need each other naye amazima go bwegatyo reality bwetyo nti ye agenda kutandika kutunuulira kalwetuma kano akanyiridde nnyo ayingizeewo namba endala okitegeera kakati bwe tutafa ku mwana muwala n'omwami ono omulungi gwe twagala aveemu tajja kuvaamu abaami abamu tukuliddeko mu mbeera zino nga mama baffe baafuna embeera bwe ziti ne batuzaala mu mbeera bwe ziti obulamu ne butaba bulungi nnyo tukyawe embeera eyo kati abaana bano abakituuseemu olwaleero jjukira nti naawe maama wo kyamutuukako olw'okuba teyakwatibwa bulungi n'otakula mu mbeera esanyusa naawe ndowooza waali twegasseeko tulwana olutalo luno ffenna tulabe nti tukutula olujegere olwo omukulu ogwo guleme kubeera nga gugenda mu maaso ompulira so bwe tuteekateeka omukyala n'avaayo nga muggumivu n'avaayo nga obwongo buno bupulaninga economic development ye nebeera nga eri uplifted economic social rights ze nezibeera nga teziri trampled down upon nga teziziikiddwa mu kaseera kano waliwo kyomuzungu kyayita breaking the pot at the door kino kyetuyita breaking the pot at the door omwana ono abadde atuuse mu P7 otawo tulwana lunene ate atuuse yafunye olubuto mu myezi gigino tusuula awo tulaba nga tuba tufiiriddwa nnyo twekwatekwate tuwumbewumbe tuleme kuluzinga maanyi mali mangi ku mbeera ki entono yes kiri a little more expensive naye tukkirize tujja kiyitamu kasita tunakkiriza nti tugenda kyeŋŋanga katonda oyo tajja tuvaamu tujja kiyitamu then n'omwana afuuka change agent bw'omutuuzaawo myth eri gy'obadde ogamba nti ajja ku influence nga banesiibwe biri ffe tubabeeramu abaana bano bakugamba buffe tutya olubuto n'okusinga siriimu era kyobalaba batwala pills okitegeera n'atakosa ki condom for example so si bwe kiri bazitya naffe tuli bakulu olwalo naye tuyagala lukuyiteko buyisi naye tuli bafumbo kakati bazitya bazimanyi si kiki si kyangu kati kwata ono yalufunye omugamba alulirire banne olaba baana abagamba bagende kyeri bazifune you'll be surprised byana abagamba okitegeera ajja kubaga mweyongereyo dduka misene tokyesembereza kiri kizibu tebamala gakiyingiramu batyo tuli ffenna so tutereeze okuganyulwa kunene ddala ate nga bataata mu musinga n'okutuganyulwamu wamwana omuwala nga ne taata we nga bategeeraganye banyuma tuli ffenna banyuma so bataata mu mugenda okuyizinga okukiganyulwamu obusungu tuteeke ku bbali okitegeera okunyiga tuteeke ku bbali twetereeze mujje tupange gavumenti nayo tugikoowoola kubanga gavumenti obuvunaanyizibwa obusinga obunene bwammwe ensonga eno temugyebalama mwogere ate mwogere mean what you say and say what you mean okitegeera talk the walk the talk mutukwasizeeko lwaki tubeetaaga obuvunanyizibwa obusooka buli kummwe kakati waliwo embeera nga ziri culture gavumenti bwetayingira waawo ffe abalala tetujja kuyamba kinene tubula gavumenti tugikowola ennaku tukyazirina palamenti tubakoowoola ba forum for education ngos tubakoowoola ffe ngaaba muslimwa tubakoowoola mujje mutwegatteko ku mulanga guno buli wena ministry of education ministry of gender tubakoowoola mutwegatteko ku mulanga guno interreligious council tubakoowoola mutwegatteko ku mulanga guno tuwumbewumbe embeera eno tuleme kudda mabega myaka 15 ku lutalo luno tubadde tulwana
tweyanziza nnyo tweyanzige nze no kyentegeddemu nti okusomesa omwana omuwala gwe musingi eri enkulaakulana oba mu famire n'okweyongerayo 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 n'ekirala waliwo kyendowoozezza jjajja mwami ono yandibanga yakitegeera ekulonda jjajja mukyala akulira ebyenjigiriza twongera obbakoowola twegatteko mu Wakiso family musigale nga mulaba Muslim Channel Islam Online. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. In this generation and on, early digital literacy will have a huge impact on self-development and strategic intelligence. .NET Hub is cracking the future's code. Kids Who Code is a youth-based circuit program at .NET Hub. This is an initiative to help the kids begin their engineering journey, guiding them and activating their intuition abilities. Learning how to assemble robot systems and learning how to communicate with these machines. Learning coding is the only way to stay competitive in this emerging technology growth and global technology market. The future doesn't just happen. Future gets happened. Embrace technology. Have your child enrolled this holiday? The future is in technology and brighter future lies in transcending it. Let's live and lead. Join the Hub community today for AI, machine learning, smart technologies and software development. Visit .NET Hub today at Car Boomer Stage, Sir Lumamunua Neo Road. Contact the Hub on 0200 904 050 or at www.dotnetug.com.